بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اقتدى أثرهم إلى يوم الدين ثم أما بعد نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا صالح أعمالنا وأن يعفو عنا إنه ولي ذلك والقادر عليه اللهم آمين كما نسأله سبحانه وتعالى أن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبارك الله تبارك وتعالى وي الله جل وعلا نمين بينزا Achatukumye nga tulibalamu, tumusabase, ebyengira n'emirembe n'okusaasira ku mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi n'abantu mu nyumba ye wa ashabihi n'abamugoberera bonna ila yawmiddin okutuusiza ddala olunaku lw'enkomerero. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwe bye tumusobya nga tugenderedde, atusonyiwe bye tumusobya nga tetugenderedde. إنه ولي ذلك والقادر عليه اللهم آمين. ونقول مكاجا ونولي جورت ونقول لنا نرجو كان يحدث النبي محمد صلى الله عليه وسلم حديث يونجر كان ينين في من ينجو بوجي غزيز وبيلا وجيران برد حديث النمينيو ومن توبيلا وجود وبد نجف من تبزاكم بتوف ويتيكا تيكا نبي تشيبو جندو كبيرا ويانجل الناس وقوشتي والله سبحانه وتعالى حديث بينك سوف رجسنا مولدين ورب دينتو كتبيرين تجيبون لا أريتو جيبزي إن شاء الله تبارك وتعالى عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. نبي محمد صلى الله عليه وسلم ارتجل ذم حديث يا ابن عباس رضي الله عنه نجابانتي نعمتان ابينجرا ببيدي مغبون فيهما كثير ابانتو بانجي babitwala ng'ekiryawo just for naye nga bya mugaso nnyo gye bali bandibadde abikoleramu kyamaanyi nnyo ekisobola okubeera nga kibagasa ku dduniya kuno ne ku akhira. Asihatu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabeera nga abyogera ebyengero ebyo bibiri, asihatu okubeera ng'omuntu mulamu, walfaragh n'omuntu okubeera nga tali bize. Ebyengero bibiri abantu babizanyiramu nnyo, abantu babiwa omuwendo mutono nnyo, batebabiwa value yaabyo. Asihatu wa alfaragh omuntu okubeera nga mulamu mu mubiri gwe n'okubeera nga ali free talina kintu kimumenya. Nimatani ebyengera bibiri tuteekeddwa okukimanya nti Allah subhanahu wa ta'ala yamunnu alaina kathirun min alniam, ebyengera bingi nnyo Allah subhanahu wa ta'ala byatuwadde. Ebyengera biyitirivu nnyo Allah byawa omuddu we. Kyova olaba nga yatugamba mu Qur'an ekitiibwa nti wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bw'otandika okutuula wansi otandika embwa okubala ebyengera Allahu tabaraka wa ta'ala byazze nga akuwa nti Allah ampadde eriiso, Allah ampadde olulimi, Allah ampadde akaviiri, ampadde zadde, ampadde kino, Allah ampadde ki, Allah subhanallah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bw'otandika okubala ebyengera Allahu tabaraka wa ta'ala byazze nga atuwa, byatuwadde tetusobola kubeera nga tubimalayo. Ebimu ku byo bigenda ala wajihin umumiya, ebimu ku byengera Allah byatuwa bigenda eri ffenna okutwaliza awamu, abantu ffenna mu sosayate okutwaliza awamu. For example, enkuba kyengera kyenna kigenda eri omwavu n'omugagga ewuwe etonnyeyo, niri omwavu enkuba etonnyeyo, omuleme enkuba etonnyeyo ewuwe, omula ffenna ni'matun amma, ekyengera kibuna mateeka bulungi.
ونعمة خاصة ونبي نجري يمونغا بيو بيجين ليبيا بانتو بس تشنوم ولي الله سبحانه وتعالى نامو يتشنجرا يتشو كزالا بانا بانا ومولون دي قومو يتشو تشنجرا تشي سانجيكا سانجيكا نعمة الله يودنا يجينز على وجههم خصوصية يلي مونتو ستشنوم ولي الله نامو ينسيمبي الله بانتو كنا تبابد ينسيمبي نا يقول الله واتي نزيجا ولي نامو قنن ملاكو السينتي نعمة على وجه خصوصية نعمة جندري مونتو ستشنوم وانتو يكابرونجي kati mubyengera Allah byatuwa waliwe ebigende ebifenna nga bitubuna ne wabaawo ebigende eri abantu abamu abeyawulidde ne wabaawo ebyengera nga byo biri mushtarakun fiha ebyengera ebyo nga fenna tubigabanira wamu mandabika bulungi yaani nga woba obitunuulidde buli muntu akyetaaga eri oli ayinza okubeerawo nga teyeetaaga kufuna mbeera nungi nnyo eri awo ng'oli ye bwatagangala mbeere mu mbeera efaanagana bwete naye eriyo ebyengera nga ate byo tamanuha ghaali yani omuwendo gwabyo ate gwo gwa waggulu nnyo ng'omuntu osobola okwagala oba osobola okukkiriza okufiirwako ebyengera ebimu n'osigaza ebyengera ebyo oba ntegereka bulungi eriyo ebyengera mu byengera Allah subhanahu wataala byatuwa ng'omuntu okyasobolera ddala okubeera nga ogamba nti atulisitika nfiirweko kino ekyengera naye nsigaze kino ng'ebyo byo samanuha ghaali ng'omugagga asobola okusuulawo obugagga bwe bwonna n'agamba nti mbutadde naye kanfuna ekyengera kino omwavu asobola okugumira embeera yonna gy'alimu newe banga efaananita kabeere nga yeeyaguza lujjo naye nagamba nti naye kambeere n'ebyengera bino ng'ebyomuntu buli muntu abyegomba olw'obwebbeeyi bwabyo olw'obulungi bwabyo olwa sitamani yaabyo olwa valyu yaabyo mu byengera ebyo ekisookera ddala nga situnaba okugenda ku byengera ebyo ekyengera ekikyasinze byonna awalan bwe busiraamu ekyo kyo لا شك في ذلك تجيبه مقوسة وابو السلام الله كبيرانا وابو السلام يجوشي جنجل يجسين لبيونا نغتون نبقوري تبير لبيونا الله وابو السلام كفى بها من النعم كفى بها من النعم كما لديه بيانجل يجسك الله نواتقوا بلا لبيونا يجنجل يجوشي السلام فاتي جوشتاد يجوشي كل رياجو نيتو يمي بيانجل يجوشي بيانجل يجوشي abyetaaga mu bulamu omuntu abyetaaga asobola okusasula ssente ne ssente n'agamba nti zino nziwaddeyo naye nfuna ebyengeri bibiri bye bino nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam byeyakola ki byatuteekera mu hadithi eno oba oli awo ng'abantu abasinga obungi allah ayinza okuba nga abituwadde ate ne tutabikozesa ne tutabibalaamu valyu netutabirabamu kyamakulu oli nabeerawo ngaali mulaghu ali mumbeera yakubizanyisa bizanyisa so nga ate omuntu byetaaga okubeera ngafuna ngeriyo abyetaaga nga tabirina asiha ekyengeri ekisooka kyekyengeri ekyobulamu walfarah nekyengeri ekyokubeera nti omuntu ali fri tali bizi allah okusaasira n'ofuna ebyengeri ebyo bibiri bwebita nabi kukwasaako obukwasa bwati wallahi alhamdulillahi rabbil alamin oba weesiimye n'obeera nga omubiri gwo mulamu bulungi asiha nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kyayategeeza omubiri okubeera nga mulamu toyina wakuluma otambula bodi ye alhamdulillahi erinnamu bulungi nnyo osobola okubeera nga weetuusako kyonna kyoyagala osobola okubeera nga okola kyonna kyowulira nti oyagala toli ku ndiri nti oba banaye munyweseeko toli kuki kugamba ngu omubiri gwo mulamu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi emu ayina ebintu ebyogeranagamba nti omuntu allah kasita akuwa ebintu ebyo abeera nga akuwadde eduniya eno yonna n'agikwanguyiza buli kimu kyonna nagamba nti omuntu akuteesa ku makyanga mulamu muafa fi jasadihi toyina wakuluma toyina nakanyama tolina kingo omubiri gwo mulamu bulungi nnyo ekyo kyengera baddu ba allah subhanahu wataala tekitera kusangika tekitera kusangika illa kalila minna okujjako abatono mu ffe
abantu ennaku zino bafuuka bawanga dde balina bino balina biri balina bino balina biri Allah okuwa nti gwe alhamdulillah oli mulamu bulungi kyengera kyamaanyi nnyo oteekeddwa okubeera ng'okyebaza oweekitiibwa Allah subhanahu wataala toteekeddwa okubeera ng'okizanyisa nga bano nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baagamba walfaragh n'omuntu okubeera ng'ali free Allahu akbar Allah okuwa n'obeera nti oli free tolina bwabbize bwamu tolina ngo kugamba oliawo otudde okkakkanya bulungi bannanga ekizibu ensangi zino era Allah waabanga akikuwadde leka kukizannyiramu obuzannyizi ebyengero ebyo bibiri Allah asobola okuwaako ekimu oba byombi bibi kitera nnyo okuzibuwala okufuna ebibiri byombi n'ate era nga Allah asobola okukikuwa naye ate ebiseera ebisinga at least ofunako ekimu ku byo asiha omuntu nga mulamu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akyavudde agamba nti ebyengero ebyo bibiri buli muntu bye yeetaaga omuntu yeetaaga okubeera nga mulamu omuntu asobola okussaamu ssente ne ssente miliyoni ne miliyoni agende bamujjanjabe biri mu nsi ekyo kisinza okubeera ng'ejjanjaba abantu balaba bavaayo n'asasula obutitimbu bw'ensimbi agenda simanya China simanya agenda ludda wa kumujjanjaba just kumujjanjaba anoonya ki siha fi jasadihi bulamu mu mubiri gwe walhamdulillah olina obubiri gwo mulamu tulina kikuluma kyonna naye ng'oli assaamu biliyoni ne biliyoni agenda wa agenda kumukyusa musaayi agenda wa simanya agenda kumubujjamu mutima ate bamuteekemu mutima omulala oyo laisa muafa fi jasad talina kyengera kya siha naye gwe okirina okizanyisiza nabbi kyavudde agamba nti ebyengero ebyo abantu babirina oli mulamu ya akhil karim oli mulamu maghbunun fihima kati abantu babizanyiramu obuzanyizi tebibalaamu valyu yadde n'akatono Allah akuwadde omubiri mulamu limaatha la tusalli lwaki tosaala lwaki totambula n'ogenda ku muzikiti gwe omusajja salatu ljamaa okwata eswala eya jama nga Allah akuwadde omubiri lwaki tositukako ekiro n'osaala Allah akuwadde omubiri omulamu engeri ayagala okutambulako obutambuzi agenda nti kangende ku muzikiti nsaale naye nga wallahi tasobola amagulu gaminyika tosiibako eri abantu nga balwala alusazi zibaluma ebyenda bijjudde mu ndwadde naye nga yeegombaga makale singa nfuna at least olunaku lumu bwe luti n'ensiiba lillahi subhanahu wataala empeera nnyingi eziruliko naye nga tasobola kusiiba kubanga mulwadde gw'oli mulamu maatha amilta fi sihatika ki kyokoledde mu bulamu bwo oli mu bano nabi muhammadi baagambye nti bazanyira mu bulamu bwabwe Quran omala emyaka etaano nga togibikkudde olunaku ne lukuyitako n'olwokubiri n'olwokusatu subhana allah allah tusaze n'olwokuna n'olwokutaano nga tutunuddeko mu Quran kusomako mu dusturu mu constitution yo amaaso Allah agakuwadde nicma ya maaso Allah agikuwadde togakozesezza bameka abyetaaga okutunulako obutunuzagandi bwentunulako mu Quran bwe nti nendaba bwefaanana allah yamutonda ng'ekyengeri ekyamaaso takiina omubiri gwe siha yesi teri complete obulamu bwe sibuli complete omubiri gwe teguli complete ayina kyafakada Quran ogiwulirizaako ddi ngeri allah gwe yaziba amatu tasobola kubeera ng'agiwuliriza bannange ekyengeri ekyokubeera nga ekyengera kyesiha ekyobulamu tukikozese nnyo ebyengera bino bibiri bisobola okuviirako okubeera nga tasaad ofuna emirembe fi hayatika adduniyawiya ku bulamu obwo buno obw'ensi wa hayatika al ukhrawiya ne ku bulamu obwo obw'enkomerero ebyengera bino ebibiri alfaragh oli bizi tojja kubeera bizi nti obeere bizi omwaka mulamba la faragh rasulullah sala sallam agyategeeza akadde konna k'ofunyewo nga tolina kikusumbuwa okedde ku makya ogenda ku mulimu saawa ssatu saawa bbiri okedde ku makya osadde subuhi obudde obwo lwaki tobukozesa faraghi obudde bwofunyewo bwa free leka kubuza nyisa ate okubeera ng'olabira mu bisimya bino oyinza kukoleramu lugambo kukoleramu ki la bukoleremu ekigenda okubeera nga kikuyamba fi hayatika adduniyawiya wal ukhrawiya buwulirizeemu omusomo waktuka alfaragh buwulirizeemu emisomo nga gino obeerenga at least oganyulwamu maaso ga allahu tabaraka wataala eriyo omuntu ayeetaaga akadde nga bamukozesa nga kalogwe tafunawo kadde ate nga naye atuuka n'afunayo kawakati ka kafaragh newankubadde ayinza okuba nga akooye kati gw'okalina maatha amilta fiiha kiki kyokoledde mu byengero ebyo bibiri tugambe ebyengero ebyo bibiri bisobola okkuviirako okubeera nga weesiima ku dduniya kuno ne ku akhira
bitegerekese bulungi baganda bange ab'ekitiibwa. Ebyengera bino byombi biri bisobola okubeera nga bikuviirako okubeera nga weesiima ku dunia kuno ne ku akhira. That's why Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mu hadith yatutegeeza natugamba nti abange mwenyagire ebintu bitaano ebintu bitaano tebinaba okubeera nga bibajjira. Bimu ku byagamba nti wenyagira akaseera k'obulamu ng'oli mulamu bulungi tolina wakuluma nga tonnaba kubeera ng'okola ki ng'olwala. Saala nga tonnalwala ya akhil karim. Siiba nga tonnaba kufuna bya lusaazi. Soma Qur'ani nga tonnaba kufuna biwaddewadde bikusiba mimwa bikusiba lulimi. Kola emirimu gyonna emirungi nga Allah tannakutuusaako mbeera ya bulwadde otuuke okwegomba okukola omulimu nga tokyasobola kugukola. Leka kuzanyisa biseera bibya ya Abdallah. Leka kuzanyisa bulamu obwo beera ng'obukoleramu ebyo Allah subhanahu wataala byayagala obaoliawo bibeere nga bigenda kukuyisawo yawma alqiyama. Nabi Muhammad agamba mu bimu ku bintu ebitera bye tulina okubeera nga twenyagira ng'ebimu tebinnaba kujja ke kaseera k'oli free kabula shughulika nga tonnaba okubeera ng'oli busy. Akaseera konna k'ofunawo nga tayimu yo n'ogamba nti kati ndi off oba siina kyenkola right now. Leka kutunula butunuzi, at least sabbihillaha, tendereza Allah, suuta Allah, koleramu adhikari mu budde bwobwo bulina okubeera ng'obufiirwa. Ebyengeri ebyo bibiri bw'oba okyegendereza abantu nga Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakyogera kituufu tubizanyiddemu nnyo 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 illa ma rahima rabbi, okuggyako ekitiibwa Allah tabaraka wataala gw'abeera asaasidde, wa qaliilu ma hum, ate be batono ennyo abategeera ebyengeri ebyo bibiri. Fenna majority of us tusaba Allah abeere ng'atusaasira tuzanyira mu byengeri ebyo. Omubiri mulamu, tolina wakuluma, tolina nti kino kiki, naye n'ogaana okuteeka mu nkola. Ibada nezikuyitako ez'enjawulo n'ogaana okuziteeka mu nkola. Wa innama obulamu bwaffe tubukozesa mu bintu birala nnyo, tubukozesa mu bintu birala nnyo, bintu ate ebirimu obutasanyusa Allah subhanahu wataala. Wakati yaffe eri free tugikozesa mu bintu birala nnyo, ebimu ku byo nga la yurudillaha subhanahu wataala, tebisanyusa Allah subhanahu wataala nga bimunyiiza bunyiiza. N'olw'ensonga eyo tubeere nga tukozesa obudde bwaffe bulungi, tunoonyeemu okusiimisa Allah subhanahu wataala, tuve mu bantu abo Nabi Muhammad baagambye nti Allah wawadde ebyengeri ebyo naye bakoma kubeera nga babizanyisa buzanyisa. Hadithi eyo gifumiitirizeeko, ddayo ewaka obeere nga ofumiitiriza ku bigambo ebyo. Naye mazima ddala obulamu bwange Allah mpadde omubiri mulamu eri abalwadde, Allah mpadde amagulu eri atagayina, Allah mpadde amaaso eri atagayina. Mbikozesezza ki okubeera nga nsiimisa ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala? Mbikozese nga tannaba kubitwala. Allah mpaddewo kachansi akali free nsobola okukola kyonna kiri. Nkakozesezza oba ndi ku firimu, nkakozesezza oba ntambuzza mu lugambo, nkakozesezza oba ngenze kugeya, nkakozesezza oba nkoze ki mu mbeera efaanagana bw'etyo. Tunabeera nga tukoze bw'etutyo, tujja kubeera nga tukozesezza obulamu bwaffe bulungi obuliawo tusisinkana Allah tabaraka wataala nga musanyufu gye tuli na naffe tuli basanyufu gyali. Sijja kususaako awo, nsaba Allah tugase n'obugambo bwe butono, naye Allah tugase nawo insha Allahu tabaraka wataala. Assignment gye nkuwadde kuddayo waka, olowooza obulamu bwange mbukoleddemu ki? Wakati yange eri free ngikoleddemu ki? Weewale nnyo Allah okulaba watayagala obeere, ate era ofube nnyo okulaba nga Allah akusanga oba nga Allah akulabira wayagala obeere. Inillahi subhanahu wataala. Walillahi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.